Nakalanga yonna okwaiza wamu erina emirimu emikulu giringa 4. Bw'otagenda mu kibira kutema manda osobola okufuna 10. Ofundikira oyingidde bodaboda osobola okubeera nga ofuna akasente. Bw'otagenda mu nnyanja kuvuba osobola okweyimirizaawo ofundikira olumbye lusozi mu mayinja koona osobola okubeera nga abaana basoma. Nze nkutuusaako eddoboozi lya Nakalanga awo wennyini mu ddeero lyo wondabira ku ssimu yo mu kifo ekyo kyennyini w'oli mukadde kano okubeera nga ondaba. Amannya agange nze Were Harafaati, omutuuze we ku kyalo ky'e Namiyagi, egomboola Wakisi, omuluka Nakalanga East. Kyensaba abakulembeze baffe kyemube mutukolereko ngaffe abatuuze b'e Nakalanga ab'ekyalo ky'e Namiyagi. Tuli bubi mu masannyalaze, tuli bubi, amasannyalaze tetulina. Atusaba ku mazzi ngagana be mu kibuga ge bakozesa aga pipe naffe mugatuweeko. Ekyokubiri tusaba enguudo, tuli bubi. Bagenda ne batulimba limambu balimi oluguudo lwewaffe luli olw'engolo luyitako mu kasente akeeri ewaffe batulimba ne bayiwako biranje mu bayiyeeko maalamu. Ne tusaba meeya otukolere ku nsonga ezo, olw'ensonga ensonga ezo zivunaanyizibwa ku ggwe meeya Kyaze Yasin, ensonga ezo zikuvunaanyizibwako. Tusaba ekintu eki tufiireko ku nguudo z'ewaffe. Amanya n'eddoboozi nze Mwesige Siraaje nga ndi mutuuze wo mu kitundu ky'e Namiyagi. Ensonga enkulu ddala esinga okuluma ffe abatuuze tulina obulwadde bw'amasannyalaze mu kitundu kyaffe nga twagala enteekateeka eyo erabike ng'ebuna mu bantu ey'amasannyalaze abantu kubanga abatuuze bageetaaga nnyo okulaba nga bageeyambisa. Ensonga ey'okubiri ensonga y'amazzi nayo nsonga nkulu eruma abatuuze. Tugeetaagira ddala ng'abakulembeze batukwatireko ezo ensonga ebbiri, amasannyalaze n'amazzi. Amanya gange nze Ginatyo Balayo ndi mu ggombolola ya Wakisi Nakalanga ward. Ebyenfuna yaffe nga Namiyagi tuli wansi nnyo, ekisookera ddala tetulina amasannyalaze. Ekintu ekikulu ennyo singa naffe ekyalo kyaffe kyakola ki? Kyakulaakulana dda. Amakubo twagala gabenga nako gakola ki? Galimbibwa. N'ekirala twagala okulaba nti abaana betuzadde nabo babeerako n'emirimu gye bayinza okukola okusinga okutundulira ffe abazadde. N'ensente z'abavubuka nazo tetuzirabanga, az'abazeeyi nga ffe tetuzirabanga. Abaana baddiridde nnyo naddala ekitundu ekyaffe ng'eky'e Namiyagi. Abaana okusoma kutono, twagala gavumenti etukwatireko abaana abo babenga nabo bagendako waggulu okusinga abaana okutuula obutuuze mu kyalo okuleeri. Abaana kati badda okuba amayinja, okusima omukyanga, kati n'okusoma babivaako. Twagala gavumenti etukwatireko abaana abo abakyali abato abagala okusoma basome, olwokuba abaana abamutwaliriza buwaliriza ogenda kukola ki? Okusoma. Amputa Katiya Tomyano. Sente z'abakadde wazifuna? Saafuna. Nafunako omutumbi n'amakyani n'omukaati n'akawunga. Kati wali agadde abakulembeze babe nga babayamba nga abakadde osobola okuba nga ofuna obuyambi. Kale amannya? Katiya Tomyano. Ange Peter Jane Namuli. Mbeera ndi mu kitundu Namiyagi. Nange nteesa abakyala ffe abatali mu bibiina tetulina mwe tufuniramu. N'ekirala twagala mutuyambeko abaana batukwatireko basome. N'ekirala ekitundu kikulaakulana, amasannyalaze, mazzi, ebyetaago tubeere nga amakubo malungi ku kyalo e Namiyagi. Ne ssente z'abakyala ffe abasinga tetuli mu bibiina batuleka nnyo mabega. Naffe twandyetaaze tubeereko omukulembeze omukyala agenda anaazituggirayo nga ffe abatali mu bibiina. Naffe tubeeko ke tuyinza okukola awaka waffe. Bwe bumu bwe tuyinza okuguliramu abaana ebitabo ng'obwo nga naffe tufunye kasente ako ne twekulaakulanya. Nyanze Solomon Olusaadi. Obulumi obunuma ekitundu kyaffe nga Namiyagi kiremeddwa enkulaakulana olw'abakulembeze be tulonda. Tubatwalayo
nga tumanyi nti banatusakira naye bamala ne batuuka ne bakolera embuto zaabwe. Tetulina mazzi tunywa makyafu. Batuyamba buyambi abasajja oluusi balina mu byabwe ne batuyamba olw'ennaku yaffe ne batuyamba ne batukolera ku mazzi. Nawo gakulwana bulwanyi, amasomero gafaafaagana teri atuyamba, amasannyalaze gatuyitako buyisi, tulengera malengere. Kati ffe tuganyuddwa ki mu gavumenti eno? Kati tuteesa batuyambe ku bintu ng'ebyo, amasannyalaze, amasomero, amazzi n'amakubo n'ebirala yenkulaakulana. Naye kati ffe baatufuira ddala baana bakusaka mu bululu bwa bulumala okufuna nga bo bagenda ebikulu akulanye omuntu w'ekyalo. Ffe gavumenti tunaayunyizanga lusu ng'abanene bwe bayitawo be balya. Ffe naffe tuli bannayuganda, naffe tuli bannayuganda. Amanya gange kitibwa Mutoni Isaac, omutuuze w'ekirugu wa Kikoola. So nze message yange egamba nti ngenda ku busimbi obw'abano bavuka obusente obwo gye buli kutuukiranga amazima ate bali kwagala nga tuteekemu ffe kingi okusingako n'ekyo tugenda okufuna. Simanyi ensonga lwaki waliwo abakadde abasinga sente tebuli kubatuukangako. Ensonga eyo bannaaye abatukulira mwina kyetaaga mugikwateku etuukirire nga tuli kugyetaaga. Amazzi amu tegaliiwo era abamu bakaba bukaabi. Amanya gange nze Muhammad Mboira. Ekintu ekisinga okunuma ku kyalo kuno LC buli lwagiwa sente ziva eri ku ggombolola ez'ekyalo taziraga batuuze yazisigala ng'azeeriridde yekka, tetumanya kyezikola. Kati twagala ku luno atubuulireko sente ze bamuwa zikozesanga ki, atuuzengako n'enkiiko, so si kwemaliriranga yekka ng'erosi. Amanya agange nze mukulu Samuel Isaabirye, nga mbeera wali Namiyagi nga ku muzikiti awo, nga bwe buzaale bwange era ndi muzaale wa ku Namiyagi. Nti emabega gye tuvudde tubadde tulina kansala waffe, nga kansala waffe mulungi takuwulizaako kizibu. Kansala waffe abadde mulambuuzi w'abantu ng'ayita mu bantu ng'abalambuula. Kansala Muhale nga abantu nga bakwata bulungi. Naye nga bwe tumanyi nti abavubuka bo si bangu, tumanya ndowooza naye ayinza okubaako bamukubiriza, naye nga nze mukulaba okwange mbadde ndabange mabega Muhale waffe abadde tatuyisizza bubi. Naye nkubiriza omukulu Luwembo nti emabega eri nga abadde tanafuna bwa kansala abadde asobola okuyita ku bantu nga tababuuza. Naye olwaleero bwe yafunye obwa kansala, bw'ategedde nti agenda kuyingira bwa kansala, n'agenda ng'atandika abuuzabuuza ku bantu. So mbadde nkubiriza abavubuka abali ku kyalo abeefaananyirizaamu nga Luwembo abasuubira nti Namiyagi bayinza okubaayo ne kye beetaaga, nabo basobole okgenda nga babuuza ku bantu, babe nga abantu babatwala ng'ekyatika, baleme kukwata abantu nga oba kaŋŋambe ebisosonkole. Bayinza tuyita nti tuli bisosonkole, kale naddala nga ffe abakadde abavubuka babadde tebatwala nga kikulu. Yenze Kisuule Godfrey okuva e Namiyagi. Abakulembeze baffe betwalonze mbasaba babeere benkanya batwongere security, kubanga eriyo abalina amaanyi gaba bakola ne bayo abanafaata abajja ekiro okubba. Abalala bakuba amayinja, abalenzi bajja ne batikka amayinja nga bo tebakoona ne bagaba nga tebabawadde ssente ne babalamu bakola amaanyi. Yesebu inja abaana bakubazaala tebakola, obatunda amayinja ne babira ne ssente z'abantu abayina ebyetaago nga ate bakoze n'ababba ebisolo ekiro ebyetaagisa. Amanya n'eddoboozi Kibwika Muzami nga ndi mutuuze wa Namiyagi mu zooni gye bayita ekibira. Kati ekisanja kino ne tufunayo omusaayi muto yoyo Ali Luwembo eyawangudde akalulu kano akavuddewo, nga kansala omukadde Patrick Kayenja kigamba nti bali tetumwagala bwagazi, naye obuzibu obubaddewo lwakuba nti yagaana okuva mu kkubo. Emyaka gyonna 2 gabadde akulembera nga buli lwajja taseseetuka. N'ebyalo ebirala ebibadde bimanyi nti tulinayo omu yekka asobola, nga eriyo bamisaayi mito abasoma abalina ne diploma ne degree.
kale kulw'ensonga emu bufunze mu bigambo byange njagaliza Luwembo okukola ng'akolera ekyalo Namyagi ng'era amanya nti leero wano waali kiweewa okoberedde ateekwa kuseseetuka ne bana abali emabega nabo bayingire. Nze Kalimu Kiduudu nga kyensaba kansala wange Luwembo atuteeseze ku kino abaana baffe abasoma abava mu primary tetulina ssomero lya government erya senior erya wano oba mu muluka gwaffe tewali naye nga tulina abaana bangi bamala okuyitamu ate ne tubanoonya ye tubatwala nga tetulinayo tubatwala walala netulemererwa olw'ebisale by'essomero ebya private ebituliraanye. Amanya gange nze Kitamirike Peter ekinuma abavuuka ebintu byebandifunye okuva mu gavumenti bwe bituuka kugomba tetubiraba olw'obukulembeze obubaddeyo wabula kye tusaba Luwembo nti ebiba bituuse eri nga bitutuukako eno nga bavuuka bituyambe bikole ki bitutuukeko byebyo ebyange. Nze Sabasitani Olubega kindi musanyufu nnyo kubanga omuntu n'adde mpagira yayiseemu omwana oyo n'adde muwagira nga sigga nti oba nina kinali mulabyemu kyakoze naye naagadde kufuna nkyukakyuka kubanga okuva edda nedda tubadde ne gavumenti nnyingi nnyo badde zitulugunya Bannayuganda naye ekyuka kyabwe yajjawo abantu bafuna ku mirembe ate ekigenze giggwawo kale enkyukakyuka kintu kya bbeeyi nnyo n'olwekyo muhale siga nti balina kye yali ankoze naye emyaka 2 gyakulemberedde ekitundu kino kibadde gimala yandibadde alinya bulinyi ddaala neyongerayo waggulu n'alekera ate gino emisaayi emito negidda mu bigere byavuddemu naye ekyo kyamulema ate buli mwaka nayagala osome P1 n'osoma guli P1 naguli P1 naguli P1 kati abadde ayagala asome ogwokutaano era akasoba kibiina kimu ekyo kale saamuwagira olwa nsonga eyo njagala emisaayi emito tuli bantu bakulu oba okukoze mu bintu kyokoze kolekerawo emisaayi emito nakyo gibyeko kyegikola nga ntera kudda lwa Luwembo gunawagira kyensaba kiri kirimu era kyenjagala Luwembo akitwale ng'ekintu ekikulu ennyo. Namyagi tukaaba amasanyalaze ng'ate ekisolo ntamulako nengenye n'ekisolo eyo n'emitundu ebirala ennyo ng'amasanyalaze gali ne mukuba obutontono obuti buyumba bwa ssubi bulimu amasanyalaze ne wano tuliraanye ddaamu tetulina kiga amasanyalaze tukabukaye masanyalaze twekyo Luwembo oyo singa anaaba agenze byebintu byemwagaza abe nti ateeseza ekitundu kyaffe. Amanya gange nze Amisi Walyawula emyaka gyange nga bw'ogiraba ndi muntu mukulu Namyagi eno kwe tukulidde era baabano tukaddiwiddeko tubadde twagala nnyo nga nze ku lwange saagala nnyo kwesiba ku kintu n'okiremeramu ng'ate tolina kyolagayo abantu b'ekitundu. Nze y'ensonga lwaki nawagira nnyo omwana oyo nga njagala ayitemu abeereko n'enkyukakyuka afadhaali gye tuyinza okulabirako era omwana oyo bwe yayiseemu nze musuubiramu ebirungi bingi. Tusomesezza abaana tubaagaza bafune emirimu bagende mu maaso bakulaakulanye ekitundu kyaffe naye ate omuntu bw'agamba nti nze saagala kukyusa njagala tubeerera awo we tuli mbasi kwegamba bwe ndowooza ebirowoozo byange ndaba nga ali kutukaluubiriza era atukonya bukonya naye kaakati ng'oyo omwana bwe yayiseemu oyo Luwembo ali nze ndi musanyufu nnyo olw'embeera kuba kaakati tulina kuno abazeeyi naye tetufunangako wadde 10 kya Museveni naye ng'ate ali eyo asindika sente ne zijja naye ne zibulaabuliraawo mukumanya tumanye obudde bugenze nti ate sente baagabadde kakati lwaki tebalaalika kyalo. Erinnya lyange Ampita Zebuliya Nakamya ndi mu kitundu kya Namyagi naye ekinjogezeza bino sente z'abakadde saafunako wadde enusu 10 mbasaba mumpereze ku sente z'abakadde akasalamu abayitamu. Namwandu Kadunga Namyagi entirima ku gavumenti ife abakaire tetufunanga ku sente z'abakaire yebaleeta sente z'abakaire ne tujja ku Igombole wa Kisi batuloba ati ife tuli bagala bato
bali bakansala banoonyamu kubukulu bwaife nga mutuba tukasobola ki tuli baana mwandu twafuira ku babazee baife. Yange ninze Jamila Namukose ndina mwandu owo mugenzi mulongo Eliyasa nze tifunanga ku kyabakaire mbunze nkali mugala muto banko bamunye mfumbirwe ebyo okufumbirwa nabivwako ndiga nonkuma bana bamulekwa nadaga nakuba amabale nza kyemfunanga ku government ya Museveni Rose Kafuko. Bwentyo ndina enaku nnyingi abaana bange banfako ndi bwentyo mu government sifunanga yawadde kataanu ndi awo bwentyo ndaga sina ndina mwandu mukojuma enamiyagi esente z'abakadde zijja tetufuna bwentyo bwendaga bwentyo mbonaabona bwentyo. Amanya gange nze Kizara Jabu nze kyembadde nsaba bakansala batuteeseze kuba nti nno twagenda mu kibuga naye nga tukyalimu ekyalo kakati okuba nti abantu baba binika emisolo abantu embeera tebagisobola olw'ensonga enfuna ntono kino kyebaya tujjamu ensimbi ng'emmwanyi zaafa kakati omuntu naabanga ebintu byakola byonna byakweyiye bweyiye nze kinsaba nti emisolo gye baligaa nti ne bagereka amayumba ekyo basooke balindemu ndeni tulabe ng'ekibuga kifuuka abantu bennyini beekolemu ekibuga bakulaakulane emisolo gyeko gijje naye kutandika nti ku mbeera gye tuli kwendo nga nti n'omusolo leeta omusolo ng'olaba ddala nga omusolo gw'omugamba tagwina nze ndaba okuba kunyigiriza omuntu wa wansi nze kinsaba nga tugenze municipality bateesezeeko ku ekyo nteesa yange amanya asigadde nze Kizara Jabu vice chairperson wa Namiyagi. Bakansala mwenna abayiseemu mbasaba mukolere abantu ab'omuluka gwonna Nakalanga Ward Nakalanga East ne Nakalanga West mwenna mubeere bawamu musobole okubeera nga mukolera abantu bonna kutwaliza awamu. Kansubire temulina kye mugenda kwekwasa kubanga mbibakuŋŋaanyiriza buli omu mutuuseeko nfubye gwe kansala ndaba endowooza z'abantu zonna ez'enjawulo nzikuŋŋaanyizza ne nzibaleetera awo mu kifo ekyo kyennyini wondabira mu kaseera kano endowooza z'abantu ozifunye ofunye abantu bye baagala okubakolera nga w'obiwulidde teweekwasa nti tewamanya tomanyi ky'olina kukolera bantu omutaakolere bantu 226 mwesibe 3 nkwagaliza ekyo kyennyini gwandaba nampuliriza kyonjagaliza